Zigenze okwera saa mukaaga ng'abagenyi abayite baatuuse dda mu maka ga Speaker of Parliament Anita Among ne bba Moses Magogo agasangibwa mu bitundu eby'Nakasero okwetaba ku dduwa eyakiika ng'eno egendereddwamu okwebaza Katonda olw'ekirabo Ky’abalongo kyewa Among ne Magogo omwaka oguwedde. Bano batandise na kusoma dduwa ekulembeddwamu basheeka okukubadde Abudala Ssemambo ng'ayambibwako ne bamasheeka abalala. أحينا على الإسلام والإيمان والبر والتقوى وأمتنا على الإسلام والإيمان والبر والتقوى Amyuka Speaker Thomas Saibwa sinzide ku mukolo guno n'akubiriza abasiraamu okwewala enjawukana wabula bakolerera okwegatta. Allah kyeyatusaba ate kandowooze nti tujja kukolera ekyo. Let's work for unity. And the moment you focus on working for unity, you achieve it. You don't reserve forces trying to divide you. But the moment you remain focused on Allah's purpose for you on earth, which is unity, tujakora tabenga butichimu chiitamu. Yumbaka wa Uganda mukaltumu Sudan, Rashid Semudu ategeza zanti enjawukana okugwawo abasiraamu baina kutandika na kulambika baana baabwe mu kugoberera ekituufu. Buvunaanyizibwa bw'abazadde naddala ensi gye tulimu kati eyataaguka n'etabuka nti abazadde abasinga tebafaayo ngeri ki gye bakuzaamu baana. Sheikh Hussein Sekajja akiikiridde Supreme Mufti ayanjulidde abantu obubaka obwamutikkiddwa obubadde bwetoolera ennyo ku nnono z'Obuyisiraamu. Tumye nkwebaze okusobola okutuukiriza enjigiriza y'omubaka sallallahu alaihi wasallam nga kino mu njigiriza ye kye kitandikirwako okulera omwana. Buli yenna anaalera omwana avuyemu eno yentandikwa. Eno weekulema omwana oyo obajjamu mutaataaganya mu nkola zonna endala. Y'omumyuka wa Mufti ow'okubiri Ali Waiswa yesira litadde mu kujjukiza abasiraamu okunywerera ku kye bakkiririzaamu era baleme kuyugayuga. Kukola akiika omwana ne twaknowledginga nti ddala Allah tukusiimye era gwe watusiimira gwe wamutuwa ne tumuzaayo mu insurance ya Allah. Ekintu ekyo kikulu nnyo, abazadde muleme kigayaalirira. Abaana babatabankanyeko lwa nsonga si nnyingi kubeera nti mutuukiriza bintu ebifaanana ng'ebyo. Ssaalongo Moses Magogo asinzidde ku dduwa eno n'atendereza omukwano gw'alina ne Naalongo Anita Mongo era asekeredde abalowooza nti guyinza okusebengerera ng'ono era yeebazizza n'abantu abeetabye ku mukolo guno. Ye wankizo gavumenti ya Uganda yonna w'eri wano, obukulembeze mu ddiini ery'ekiyisiraamu weebuli wano, bana business abakukutivu mu ggwanga lino weebali wano. Omukolo guno gwetabiddwako ebikonge eby'enjawulo okuviira ddala ku bannaddiini, baminisita, ababaka ba paalamenti, bannabyanfuna n'abantu ab'ebiti eby'enjawulo. Joseph Serwoza, BBS Terefayina, Ageesigika. Omukago ogutaba ababaka ba paalamenti bannabitone.